Njagei katendi. Omwami ono. Gwani, sikumanyi. Omwami oyoye Shadrach, Sewaru. Bonna n'ogattako Semakula. Ekyenjawulo ekiriwo ku ono, tulunaku lwe celebrating a birthday, era lunaku taata wange lwe yava mu nsi. Kati olunaku taata lwe yava mu nsi, nasalawo ono mwaka ogwaddako ate n'azaalibwa ku deeti yeemu naye nga kamutuume nti ye Sewaru erinnya lya kitange. So, I see him as my dad. Kale mwogere bye mwagala. Abazala kati awulidde kakati lwaki tavaayo. Awo nkuwaddeko ngeri abaana ba Mesach Semakula gye beeyanjulamu ebigambo bingi byayogerwa nti omwana omu tebamukkiriza tebamuwa mukisa kubeera nti ayogera omwana oyo Mesach Semakula gwe yazaala gwe baali bateebereza oba muyite godfather we gwe bayita Samuel Semakula ani naye abadde akikuumye nga kyama. Many people have been there nga bagamba omwana akuuma atya ekyama ekyo Mesach Semakula okutuusa kati kuba Namulondo naye n'akuuma ekintu ekyo kubona godfather naye nga taata we Travis ani mutyaba gayo yomumanyi. By the way, Travis Mutyaba musambi wa mupiira semuzanyi wabi firimu. No. Bwabanga Travis tugenda kola okunoonyereza. Nenze ninayo musambi w'omupiira gwemanyi gwe bayita Travis Mutyaba. N'abaana baadde babitandise obyogera mbu Mesach yakolera ddala obwenzi. Mesach yayita mu Namulondo. Mbu yali a Namulondo. Yamukavula. Yamukavula naye nga Mesach Semakula yalera oba yazaala. Ono godfather Namulondo. Kuba Namulondo ono aludde mu industry. Namulondo alaika agoba fourth ogundi. Follow. Naye Namulondo ono kye mwagalako otuna kuwala abali mu industry eno. Manyi ntero genda kawo kula bonita munili gwe nasemba yo genda yo. Analabira dalanga mwana wanja wulu. Nenga otuna abana bonna abaludde mu industry eno Namulondo yasinga empisa. Namulondo mchala wa. Si wabuvuyo afanana bulungi vola kati olaba. Anyirira. Abena ne re moyo. Rwemi mbele azo zimanyi. Ye changa sawa yuna. Ochitegera. Na ate ye. Na kufuma. Ye muntu ye kaso mula muhandoli. Na yembu Namulondo neba mugamba yuza tui. Ajoza. Mchala mukaka munyo. Mukaka munyo. That's why. Akula gane Rema. Rema ni utakula gani kana. Rema shirikana. Tewali kumukoro wanu na avuma magoni bakatumwa. Na avuma bakatumwa baliba mwa direction. Na bukatumwa. Yabula. Soko nimeze mboze. Yabuli la mbisenge. Anti kakati baveri kukubo. Bajja bulungi tamanyi iyo banange tugende mwe bale nno mukoze omulimu mulungi nnyo baana batuuka mu nyumba bayingira Rema kasitala be kisenge ky'omugole lwaki mumbebe na nnyo ne ye changa osegera mugende musasane atete byako makoro ndagenda okulaba ne ku mukoro kwenye laba ayi ne kitoni gundi na mulemeka bwo Tomba Ostegere Rema aine mbera zira ne Kenzo kumakati, ne mikwano ja Kenzo ababiranga gundi Kenzo nga abere ne seguku ne Rema Namakula Kenzo yagamba nti Rema yamulemesa mikwano je iranga bwebajje waka aina ateka ke banja ochitegera kitegeza Rema aine mbera zi omuntu asobola okubeera naye yeetaaga obuka kuba ivo n'omulaba iva mukyala mukakamu Rema mbi akumye omutindo bwetuli abaana abali awo mugumbi awo Namulondo ayina sessioni jajja ku stage ngayambadde simino ng'olaba ku 24 luno olwewansiko lugumu kikula bulungi kitegeera kubeera bwetuyina n'abaana abawala abato betuyina ne bwe ba music industry batono nyo bosobola okugeraageranya ku Namulondo ate nga bato ku ye bayiseyise ebinyama bakoze biki ne kafeso kalaba kati aliko kaskini ke ko figa checho so every Namulondo abadde asobodde okulaika nti omutindo ogwo agukuuma banaye katwebaze n'okwebaza sekwebaza yenna eri Mesach Semakula at least oyina ettafaali lyotaddewo ayina otavaayo kubeera nti olaga nnyo nti
nju wafa wakora wa nyo wane wane not until today wafu deo naganti anti ba deo ne ba ugira nimandani I don't know. Inti ekikati ekimu Semakula ne mutyaba kakati nga toyina woyinza kukola. I have a question to ask you mpatabinga lwaki abasajja bana abasooka okuzaala mu baana banu tebawangaala nabo kasa kuzaalamu mu special omwana omu muba mugenda kwawukana bubi kati olaba oyo mwana emyaka gyalimu ne Evelyn Namulondo emyaka gyalina yamuzaala mbuto abavubuka ebiseera ebisinga n'okuzaala kugwa bugwi Chibuatu kiranga na yaba deti sibi aliko Ushitegi Na atuwa mwala yaba abiliko Umusajia ya tabibako Andi uridiza No mwala urubuto duso bolo kugwa mobu Gwinga na yeke njini yaba deti simu etefu tefu Sibuli mvubu kagweega tana enti yaba wili ngo kumuza Chigambongo kutusinza chitono tono Kwega danga Uli kwega danga na Lagamanya agali kumegatroni Ushitegi ila So uruva nyumalu wabyo na urubuto luzi Adesi sibuli mwalanti ya inechiro uzo chokuru jamu Jukira pati zizo nazi bate zetese tese. Kakati wabufuna nzibwa nebusigala saidi emu. Yomu wala. Jukira omwala buwafuna omwana mumbere buwetu. Asala onti nja kuimira ono omwana wangi. Yes. Ate relationship. Eba ya chita muluje bisere bisinga. Just be ya gademu buwe ya gazi. Kwe wamuku zisamu roboso. Bamaleba kolechi. Kwe sinagura. Kwe sinagura. Mwe chintu chikomao. Kativiva amu mwana. Era that's why tula haba single mother zaabo. Ngabana bakulu muko ekintu kya abana basorobye aha nga tomumuwa ngabo twandikise kakati ngabo olabona omwana dana nalubega kabiti omwana gwaina tomumuwa na era bwanyumya story ye omwana ya muzala ali mu senior 3 oluva nyuma lwo kumuzala nga ali mu senior 3 na taking obuvunanyizibwa kuba kitawe mwami Alozi ya Simatovu Alozi ya Simatovu mwalawe kasta yafuna olubuto ya muga atoru ja mufyuchi echaliwo kuzo omwana bomala kuzo omwana omuzale tumulabiri na omwana yo Diana aliwa Diana yo munno ku bantu abeisa corporate yatwalira dale embera za Julia na jali ochitegera omwana ipa namuro yali nyumba bitu sabo aina go yafunako yalinga nyo nani mistari gundi amanyi banta wanya bonna babunyama oli gwenja ura Ali. Ya kubaguzi na msura wali Bobby Rush kati ono yali wa Julio Julio kati Mr. Lee yoyo gwetwa ulira ko rumaza lewa ulira full figure che yakola abana bano yabasonsura mwe chalinga mu igozo nani bano bonda bali mu igozi ababonna bata ono lutaya ani gwe yagambe yasinga ngo okulya abana yali Fred Mice ati yali omunene silent killer ngabwe bwenerawo Umanyi komando ono mu America anyole nsingo. Gondi. Dorothy Dandy Green. Kati maiso ya nyola anga biwato bya bakazi. Na yali mugezi. Teka ze yateka tekira anga banaba. Ze banyumiza ko waliwo mukuru omu mu mwigozo. Mbukati ye nyakulanga bwati. Nga banabanja bateka mu kibasi. Be basimyemu. Gondi. Jessica. Jotule muno. Paso jirabe judemu likubana mbota wa mwenyekiri. Kakati nga mutuza Mbevavu kwebavuka Olutuka mkubira Nga soka pozi nga Moto kefamu efina mchibira Kositegele dachika nga abiri mwenye Alekate basi na egenda ne soka egenda Basi zibuli la yo Kati baso Nakula tuja watu Nakula tuja Ene utusuro tujafuna makani kakumacha Ya mama nyu wagudi Asoboro kukola chi ezo tuwazawe nechira la noje bagenda anga bagenze tugeze batuwa bagenda kuba saidi zeyo Masaka chotera Mutukula batambula ngo buntu ne bamalayo ne wikisezi werebbi bakuba kalo village to village kakati bwe batuka ngo kufuna rooms kapagamba kakati olaba mutufu kakati tuli abantu 30 sawazi Tugabane kuba walabano. Mungu afunga. Bagabane. Bali bakugabana abawala. Maka
kakati gwebo sura kono ono nomulana expenses zibate zigudde muko bawala banje tetujja sobola kusasula roji zino tubere calculative nga tukola ebintu bino okulabo abozo bulambo bwensene bwetaaga kubala atabalo bulambo kulemi ngulu bagabana kumbe yesizawo bibi osoko ulira omugenge for what ekinsanyusa ku bantu bano bali bona successful watunulira mayinja mayinja doing well mpozibi nebintu byadda muna abantu baamuleka da ya muntu alemera ku mayinjo bango muntu ayambala masiki no kuwala nanno omugago omuntu alemera ku mayinjo bango enaku zino muntu ayambala masiki walo sanze ku muntu ayambala de masiki watima aba watima ujagaza na kwera gala nabuta sonywa ayambala bichi masiki nabuta sonywa nze ndaba kamanyiro ka kwera gala gamalala gaba mayinja doing well ulabira ulaba rutaya rutaya as well bolaba misachi gundi ani ono yali azire yali afukula olubuto aliwa ena sekamate yabomba ebweru ali bulungi ya buli madbano ba Fred zigundi ono wa kusasira yani ani uwa kusasira seruga seruga bonna tebali bubi ndadwi wal katola bono bano baluna mubiru baine ebirabo byemmere eh kati ono ya ono ya ineji ono si che kirabo ekirungi ekyono kiriwo aine nyama ya box bonna bali na kulo box obutono bwebuti kali bakuwe mmere ne bakutela ne mkulu box mukanyama ko lu box bakafumbira wamu baine nta mumu namu bateka kati baine chitamu ekirene bateka obu box obo butono tono bo nyama ya box ewo mama mumisa akibyafumbe bukirabo cheche mmere mbwa afumba mmere singa muomera ngo omuntu ye fa ko mira nyo nyama lwa box na ye muri anti jali twa kogerera wapi ali abuli kimusaze mma munange yerabirira ngiri je yafuna mu rwadirwa de mabega abasawo ba mugama anti ebibala mumisa kyarabika bulungi akanyama lya kaboyiro Yera bilira golden papo yogola ba. Yera bilira mungeri yonna. Eranga banange tujja mchitunoganya bomwana uno Samuel Semakula. Si wa Mesach. Si wa Mesach yamba muyamba. Ana abasobola okuyamba kubana muyamba tete muvayo nyo kugirambu na muyamba omwana uno. Mesach akoze omulimu ogutagambika kubabo tunulira omwana oyo nenda bikaye. Nengeri jaba damu. Waluwa mwana wali ya kanani. Amufana nengi. Yeye mkuru. Amumanyi. Yeye mkuru. Yeye wabaya ni mutabani woye mkuru. Ali miaka abiri mumu kaga kati. Waluwa no mwana latiro bila umundi. Totena mwana wako papas. Wachenda mmusambu. Kati abo bato abo bibana kai. Wanakai. Bano bano abato bola babanakai. Ani waluwa mwana latiro bila umundi. Na yeo liyo mkuru. Anti bebo betuo gira ko. Ainaba abalenzi bakuru abameka. Abalenzi ainaba bakuru babidi. Na yesi banakai. Era nono ya badeo. Abo banakai. Te ya badeo. Kustage. Olimu lala. Amufana. Amufana. Abena nyoku papa zao. Aweleza ni mmeri. Abana kustage kuno baba deko bameka. Bana. Bana abalenzi baba deko bameka. Abalenzi bade babidi. Ne naba wala babidi. Okay. Kati ababana abakulu abo. Kati waluwo yu, bananga akole emirimu. Aweleza, kati chenala waluwo no umana, ono umulala akula musindi. Ya banabu naba tademu businesses. Banabu naba limo business. Kati waluwo neichi lala chiroya, mchocha agara suma bwaroya. Echo chito chowala. Chito. So, aina abana, misa chaika aina abana angamu kaga. Na yomwa mbusa jona ya gara mkuchara wa teya muteka kama nyo, teka nyo, nyo, kako la interview nga tamu gani walo na netive ya jao nena abachara boba kuba mauli walo netive ya jao ya limu agara kwa interview mkuchara nga baate siza burunji nga no mkuchara kiliza bambi agara kula bikira kumu kamera misa che ya tula raji kula ya gara sija bago baka anje tuuli remu mkuchi siza mafutaka ate modeyo chila vikabu bichi ate mugumu mbukula interview nga anjwa juisiwe go interview wa maso inogula ya teka ugundie kwe tekela tekela bokani ya tekela batuba inambiduru jangu na ugule denga adada kukule chivuru palaso palaso bobi ya gambi ya anti bobi ya gambi kabalie sente za mwezi na akula makubo muna mumunyige bunyizi baba naba gamba tubabuli bagamba tutandikire ku palaso kupalaso bana ite mutandikira ku palaso mumusonywe 0755 nya palaso abonye bonye ne industry 0755 nya 7975 0758 89 5 Shafik Property Services Limited abasangi wali mutundwe kisigula bwali ku bunamwa ya road bakubire ko bayina poroti Zile mpiji kabasanda Tani kaku milioni bili Nesauza sementi tano Nogenda milioni nya
45 ku 10 genda waguru nibane 45 ku 10 ozimanyi ku milioni baga babugabi ono Shafik era gati mwabali eyo mugere mberenga mwegulire taka nadala abantu abali ebweru abantu abali ebweru eyo muweleza sente za mune bazilia neboleza boweleza akasente ko noka investinga mutaka o ebanga lyo genda okumala yo genda sangira akataka kakuzike wagula milioni nyoka tunda munana ngenda kugula business etunde ngato abantu bano mujja mutandiko okumpagira nenga yagalo kubira ngolanga na fe kuzino musambu ziremu musambu musambu 1503 ngambe zero musambu ziremu musambu musambu 1503 leta business yo onkubireko njabanje kwata leta business yo tubirenga tujiranga no kumega tuno bato mitwaro musambu babirenga bagiraba muzere mega to is my name badenga njafani musaburunji mwe